Okulwaniriza nnyo nga bulijjo mu kaseera kano tuba tugguse butereevu ne pulogulaamu yaffe eno Uganda Ekkula ebyobulambuzi. Wiiki ewedde twatandika okulambula kwaffe n'olugendo olutuusa mu bwakyabazinga bwa Busoga. Era nga we twakoma nga tumaze okutuuka ku lutindo olumanyiddwa nga Owen Falls Dam. Eno ye Nalubaale Power Station oba ebiyiriro ebyamasannyalaze eryali limanyiddwa ennyo nga Owen Falls Dam era nga esangibwa ku mugga Nile ogusibuka mu Lake Victoria ne kutuukira ddala paka mu ggwanga erya Misiri. Ebibiryo lino lyazimbibwa wakati w'omwaka 1947 ne 1954. Olutindo luno lusangibwa mu disitulikiti ey'Ejjinja nga lweyawulamu oba nga lwe lwawulamu obwakabaka bwa Buganda n'obwakyabazinga bwa Busoga. Tusiimye baba asiimye tuli wano ni baba ife Prime Minister Katikkiro wa Busoga. Tusangaize tebo minister watu wa izimu government ni mwabatwega iseku. Mukulambula kwa fe unako lwaleero abalambuzi bano abatuuse mu bwakyabazinga bwa Busoga baninizibwa minister ebyobulambuzi mu bwakyabazinga bwa Busoga n'oluvannyuma Katikkiro wa Busoga n'atuwa obubaka obuvudde embuga. Sebo tusangaire okubo n'ebusoga abantu mwena mwena abakola mutuwalizimu ebusoga tusangaire okubabona twenda buli muntu alikola mutuwalizimu awewe space okola mutuwalizimu ensi yona yona ekulankulane zirangeri yetujja kucyusa byabulambuzi nga abanayuganda tibalikola ki tibalikulambula abazungu tibajja kwemerezaawo byabulambuzi mu nsi eno sebo minisita kyolikola tukiwagira ngo bwacha bazinga tuli numawo fida ko nacho nacho nekisoboka okutereza ebyobulambuzi mu Busoga nga tuyikiriza buli muntu yenaye nali kukola mu nsiwawo tuwali mu ambasada tubale tukyaza abalambuzi mukamange Prime Minister tunamukyaza abalambuzi akakadde kamu mitwalo atano wakati wakakadde kamu mitwalo atano akakadde kamu mitwalo atano naye tajeti ya penga minisitule y'ebyobulambuzi twagala okuba nga tukyaza obukadde buna obw'abalambuzi by 220. Kitwetaagisa kye tuyita aggressive marketing. Ate okukola aggressive marketing tetusobola gikola ffekka. Tulina okuleeta abantu bangi nnyo on board. Tulina okukolagana n'ebitongole by'enjawulo okutuyambako okutuukiriza kino. Ebimu ku bifo by'otayinza kusubwa kulambula nga otuuse mu kitundu oba mu bitundu ebya Busoga ky'ekifo ekimanyiddwa nga Iyingo nga kino kisangibwa mu disitulikiti eya Buyende nga kyesudde kilomita 49 okuva mu kibuga Kamuli. Iyingo kifo kya byewuunyisa ebiwerako nga wano w'osanga emiti eginyirira ennyo egiyitibwa ebituugo. Era ng'ebituugo bino bifuula ekifo kino ekyenjawulo ennyo ku bifo bya Busoga ebirala. Era nga n'ezimu ku nju ezisangibwa mu kifo kino ze zikyakuumiddwa ennyo mu mbeera ey'ekinnansi nga zizimbibwa na ttaka ate enserekebwa ebikoola by'ebituugo bino. O
Omulambuzi nga atuuse mu kabuga kano alambuzibwa omwalo guno yiyingo ogusangibwa ku nnyanja Kyoga. Ennyanja eno ekola ensalo ezaawula Busoga, Teso ne Lango era nga ebyennyanja ebisangibwa oba ebisinga okuvubibwa eby'ekika eky'engege newankubadde nga envuba yaayo oba wano mu kitundu kino tewomesa ttooke. Kati enongege enongege kibaati ino eno yandibadde engege ze bagula engege Kampala kati engege tutugula emitwalo esatu ne laabwemuka se laba eno mpuuta eno empuuta bwegejja evaamu empuuta emu waliwo empuuta emu egula waliwo empuuta emu nakuli bagula akadde kamu n'ekitundu naye gwe kati kano okasobola okatundamu olukammeka kano katunda baafu yonna se kugamba wano toyina njawulo n'omuntu asanze omukyala ng'ali lubuto abakyala n'obasala n'obajjamu obwana n'obuteeka awo kyekino kyemukola kati muddira omukyala alina olubuto ne mumusala ne muteeka awo kati kino kyekituviridde obwavu buvudde wano kubanga ekyennyanja kino singa kiba kigenze nga kivuddemu emitwalo ataano naye kati mulaba kati zino wano mwasse kati wano bwe bwavu obwavu bwonna bwemulaba wano buyende buva wano kasa muvuba bwennyanja obufaanana bwe buti kati awo kitegeeza nti basebo ne banyabo tetusobola kufunamu so mbasaba aye teri balambuzi bagenda kujja eno nga tebalina bye balyayo kati singa olwayo nze nzize wano buyende nengenda wali nenjokya ekyennyanja ekinene bonna ekampala bandibadde balaba naga nti bwogende buyende ojja kwokya ekyennyanja ku manda kati kino kyekitimba eno yokokota kino tekireka kantu konna ebera nsawo so kino tekireka kantu konna so olwayo mwami Kirumira njagala kumwebaza komanda waffe nti abadde ku operation eya bino yokubanga tumalawo ebitimba bino kasa tubeera ebintu mumanya obwavu tebusobola kutugwako nze nzengo wa tourism ne tourism tesobola kubeerawo ng'abantu tebalya naye ekitundu kyammwe kino kirina omukisa munene nnyo okubanga kyekimu ku byo kyetusobola okukulaakulanya mu by'obulambuzi one mwina history mwina ebyafaayo nti abasoga bwe bava ebunyolo bajja wano baase wano kwe baatandikira naye ate ekyala mwina ennyanja mwina ensozi so olaba nti bwe tuba nga tusazeewo okutumbula eby'obulambuzi bino tusobola okubitumbula kitubasaba ennyanja eno mugikuume tulina kye tuyita product development mu ministry yaffe eya tourism tulongoosa ne ku bitundu kati ennyanja ng'eno tusobola okusalawo okugirongoosa okuba nti ebintu byonsobola okugyawo nefuuka nti tusobola ate okugguka eri omwalo guno gwetooloddwa amayinja n'ensozi aganyumira ddala okulambula era nga mwalo wano wojja okusanga amawanga omuli bannaffe abateeso abakenyi abasoga abaganda n'abalala bangi abajja wano olw'embeera ezitali zimu era nga kinnya na mpindi we wali ekifo eky'obuwangwa ekimanyiddwa nga nagangama nga kikuumibwa butiribiri kyankizo nnyo mu buwangwa bwa bannaffe ab'eno e Busoga era nga wojja okusanga empuku eyitibwa kireeba ng'eno ewaŋŋamye wakati mu jjinja era nga wano oyo yenna anaalya obwa kyabazinga wafunira emikisa okusobola okukulembera Busoga obulungi Ni
Chabazinga yenna alino kutuuka wano alikakupe Chabazinga. Wabata tuse wano, wa Chabazinga wata butuuka ko. Wano wa sokela, meba ajawa, ajawa, ayengaka soka. Kabe abuide wa, kabe Chabazinga wa, alongengi wanga wa. Bula moji wa wa, alino kutuwa. Aina kutuwa. Alino kutuwa wa, kalumbono baka soka, wano wetali. I didn't guide you, Ataida. Tuli ku by'obulambuzi mu culture zaffe kubanga kino kikulu nnyo abantu okumanya abantu gye bavudde n'okumanya cultures zaabwe olwaleero bagenda tunyonyola obwakyabasa Divwa eri Katonda mwene na alituteekako kuba tosobola kuvwa bwere n'ofuuka yingo.